ovaawo? Daddy, mbadde ku Labonita nga balina red carpet. Balina radio carpet, simanyi radio carpet, radio carpet. Nnaku 3 mulimu radio carpet. Red carpet. Emala nnaku 3, zinaku endala obadde olowooza samanya sabiraba ku TV, sabiraba ku Ngendako NBS. ne mu kiraabu. Kiraabu, oyagala kunsibya. Ah, Daddy, Daddy, sijja kuddamu. Sijja kuleekaana naawe. Eh. Amagezi ge bampadde ndowooza ge mba nkola. Namba Kasibante! Kasibante! Wangi taata. Leeta pasita oyo, kandeete pasita akusabire ojja okutendera. Kuba ajja kukuba akutte. Ate Daddy, ondeetera pasita alina kizibu ki? Nze sirina bizibu. Tokiraba? Ah, ah, Tokiraba? bannange. Taata wuno. Kale waba eyita Oluganda. Musumba tusanze okulaba. Kale munnange. Era ssebo. Era dde Amiina nnyo ssebo. Ogamba otya munnange? Muganda nina ekizibu kino njagala okisabire kitereere. Kino ekizibu kino? Eh, ssebo. Ah, ono mwana si kizibu ono. Tugenda musabira agenda kuba Kale tete. katufukamire tumusabire. Naye ndowooza engeri gyali nti ono alina ekizibu. Nakusabira ndowooza gwe setwe mu kalono nnyo. Tusabire ono yekayeka kubanga yasinga okuba n'ekizibu. Tuli alina ekizibu ky'amaanyi. Mukama wampa amaanyi okuba nga nsobola okutereeza buli kimu kyonna kyonna. Mukama. Pastor, Pastor. Wangi. Pastor, ozze nnyo. Ate kiki? Oyase nnyo, Pastor. Njase nnyo. Eh, Pastor. Pastor, olina abaana bameka? Abaana n'abaana basatu basatu. Baana asobola okwebeezaawo? Hey, mukama mukama yampa amaanyi bonna bonna mbalabira era bali bulungi nnyo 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 nnyo. Ogumye? Ii, ndi mugumu nazze n'amaanyi gonna gonna nze mwanzijudde. Haleluya. Tandika okusaba. Pastor, lindako okusaba. Mala okubuulira ebizibu byange. Njagala ontegeere. Aha, kale. Bw'ofuna emitawaana mbeere nga nagambyeko. Mitawaana? Eh, Pastor. Gwe oleeta emitawaana? Ah, ah. Eh. Kati pasita, kiri bwe kiti. Omusumba eyasooka, daddy, era gwe yasooka okundeetera wano n'ansabira, bwe yali afuluma wali wabweru wa geti yaffe, Awo. tipa y'omusenyu nemutomera n'afa. Ekiki? Eh, n'afa bambi. Ng'ava kusabira? Eh, yali yakamala okunsabira bwati. Tipa y'omusenyu nemutomera? Eh, pasita, n'owokubiri, pasita. Naye osanga oyo yali talina amaanyi bulungi. Eh, Lwali yali tannamujjula lwalina lunaku lwe lwakufa kwono ndowooza. Pasita, owokubiri yetwali eri ku Jinja Road nga tuli ku balcony era daddy amuleesa ansabire. Bwe yali asabira bwati, empewo bwe yajja nemufuuwa n'agwayo wansi n'afiirawo. Nga bakusabirako? Eh, yali yakamala okusabira nze. N'ava ku balcony n'agwa? Empewo Yafa? nemufuuwa. Yafa akyali mulamu? Aa, yafa ge gamawulire ge gaali gakubamu, yafudde ku kizimbe n'afa. Ah, nedda. Mukama ajja kuba ate kijja kutereeza buli kimu kyonna Kati kyonna. ate pasita owokusatu bambi yali tayagala betting, tayagala mupiira, ne bomu eyagwa wali erugogo. Erugugu? Bomu eyabaluka. Eh, Eh, pasita yali ayitawo, kati bomu yabaluka nemukuba naye n'afiirawo. Eh. Bomu yamukubanga? Ye naye n'afa, bomu yamukima namukuba nemukuba n'afiirawo. Era ng'ava kusabirawo? Eh, yali akamala okunsabira bwati. Muntu omu gwenyini nyini? Eh, daddy era yali amuleese. Mumbeke tusabe. Kale pasita, naye onywedde? Eh, tugenda kusaba, tugenda kusaba. Oli mugumu? Okusinziira ne ku mbeera gy'olimu E pasita. n'ebizibu by'olina, tugenda kusaba ng'ozibiridde kubanga olina sitaani munene nnyo nnyo nnyo. E pasita. Sokwendeko oti weteekese bulungi. Ye pasita, tusabe mukasirise oba nnyo? Eh, tugenda kusaba mu kasirise. Kale pasita.